muti abagala balungi abeekumira kusenga 5356 mbaniriza ati nate olunaku olwaleero. Olwaleero tugenda kutunuulira emigaso gya okra water oba amazzi ga okra eri abaami. Gwe omusajja eyonyooma mu saizi. Omusajja amala amangu. So wa saizi ngamba amala amangu. Omusajja yenna ng'oli eyo ng'omala mangu ng'olina ekizibu ky'okuba nti okuba tengerere kwe kubanga osituka nga bw'ogwa. Njagala nkugambe nti osobola okwejjanjaba ng'okozesa okra water oba amazzi ga okra. Nabagamba nti waliwo ebintu ebitwetoolodde nga tebitwetaagisa nnyo okugenda kusamba nsiko akinakola ki bye tusobola okozesa okwejjanjaba mukko. Ensonga nnyingi ezireetera abasajja okubeera nga mumala mangu. Oyinza okwesanga nga testosterone levels ziri wansi, osobola okwesanga nga production ya testosterone yabeera intercepted tezitondebwa nga bwe zirina kutondebwa, oba production tejja nga bw'erina kujja. Osobola okwesanga ng'obwagazi toyina. Kati gwe oba olinza okwesanga nga omusaayi gwe tegutambula ki bulungi. Ebyo byonna bisobola okuleetera okuba nga tolina maanyi, n'ekirala n'omubiri gwo nga gwo nga munafu ng'okoowa mangu. Omubiri okoowa mangu n'akasolo ekisipaati obwo omubiri kitegeeza nako kagenda kukoowa mangu kagwe. Biki by'osobola okukozesa amazzi ga okra gano oba butya bw'osobola okukozesa amazzi ga okra gano okubeera ng'osobola okweyamba? Nja kukusaba either mukyala wo mugamba ateeke okra ku bintu bye muli ewaka nti ng'enva. Akola nnyo ng'omulidde ng'enva rather than okumunywa obunywi nga bwe tumunywa, yadde nange munywa, but akola nnyo ng'enva oba tokirinaako buzibu. Asobola omufumba naye nga tataddeemu kabutto kangi n'amufumbiranga mba muli ba vegetarian, which is Uganda batininya abali, n'amufumba nga abifumbye byokka ateekamu just nnyaanya. Bw'aba nga temuli ba vegetarian asobola okugulayo akanyama oba haafu n'abisalaasala n'abiteekamu n'obifumbira mu nnyama ne muliira ku muceere ne bwekuba ku ttooke biba bigenda bulungi nnyo. So okra ono musobola omulyanga enva oba si kyo osobola okumukwata n'omuteeka mu kicupa ky'amazzi obusalaasala nga butini. Naye ku basajja ensigo zino eno tuzikendeezeeko. So oba ojja kinsaliramu wakati bw'oti n'okiggyamu obusigo oba n'otoolamuko ku busigo obwo then olyoka ng'oyiwamu. Oba si kyo bw'oba ng'obitabudde ng'obitadde mu mazzi, nja kusaba weewala okuba ng'obusigo obwo obulya kubanga ate obusigo obwo bulimu gundi bulina chemical gye bulimu gye bayita bagiyita oba gospel. It's a gospel enjiri. It's I think SYPOL, something like that. Chemical esobola ate affecting production ya sperms oba ey'enkwaso mu gundi yo, mu production oba mu mubiri gwo. So weewala okulya obusigo. So n'obisookinga overnight kumakya n'obinywa on an empty stomach bigenda kuyambako okuboostinga obwagazibu oba kimpita libido, okubeera ng'olina obwagazi. Nabagamba abasajja buli bw'obeera nga tolina bwagazi kizibu nnyo okuwangaala mu kisabo ky'okwezina kubanga obwagazi bwe bukupushinga okubeera ng'omukira gusigala guyimiridde. Ekirala oba omugaso omulala gw'ogenda okufuna ku okra nti akuyambako ku blood circulation. Omusajja alina buli bw'obeera ng'omusaayi gwe gutambula bulungi naddala ng'oyingidde mu nsonga z'okuyima, mukwano gwange akasolo kagenda kuwangaala. Naye buli bw'obeera ng'omusaayi gulina ebizibuzibu ebigulimu oba tegutambula bulungi, like amount erina okutambula si ejja, ojja kwesanga ng'omala mangu. Kati okra ono alina chemicals ezikuyambako okubeera nga omubiri gwe gugenda kutambuza bulungi, omusaba guregulating omusaayi bulungi nnyo ne kibeera nga wali mu kutambula, circulation ebeera nnungi n'obeera ng'osobola okuwangaaza omulimu gwo. Mwabanoonya okuzaala abalina ebizibu bya infertility, ogenze omuddole bagamba nti wa infertile oba ki, nkugambye singa omulya ng'omulirako obusigo, too much consumption, not osobola omulira mu mmere, which means obusigo ojja buli, it's okay, but too much consumption of obusigo bwa okra buyinamu obuzibu. So obwomba njagala tuleme kubuliira mu mmere, wakiri tumusookinga atiyadde ng'okumufumba ng'emmere kyekyandibadde kisinga amakulu kuba tuba tukirya kyonna. So osobola okubikwata n'obeera ng'obujjamu n'osookinga. Bw'oba ng'omunywanga bwe nkugambye ajja kuyambako ku nsonga za fertility, nti oba nga onoonyeza omwana akubuze osobola okugezaako n'olaba oba osobola okufuna olubuto ng'okozesa okra oyo. Togenza omuddwere okuyonoona ssente zo oba toguze eddagala gganda kubeera ng'oinvestingamu akasente akawerako. Ekirala ky'osobola okubeera ng'okola oba ekirala ky'osobola okubeera nga ofuna mu okra oyo kwe kubeera nga ajja kuyambako okubeera nga regulating blood pressure. Oba olinamu ka
pressure ne sukaali. Abasajja endwadde ezimu ezikyasinza okuba affectinga ku nsonga z'amaanyi g'ekisajja sukaali, diabetes. Bintu bibiri. Manya pressure and diabetes, which is sukaali ne pressure. Bigenda kuviiramu okubeera nga tosobola kubeera ng'oyima bulungi. Awo osobola okwejjanjaba nti kiri kikuyambako okukakkanya oba okuregulatinga pressure yo oba okuregulatinga sukaali wo n'obeera nga akasolo we kaba kayimye kayima bulungi nnyo ddala nga gyenkomezza. Ekirala ky'osobola okufuna mu mazzi ga okulagana eno gwe ng'omusajja nti akuyambako okutangira oba okukendeeza chances z'okubeera ng'olwala prostate. Ate weesangibwa ng'olina prostate already ekuluma, olinamu inflammation ogwo omuliro gw'obuliro oguba gukookerera, oba olinamuko obulumi mu prostate yo, naawe osobola okunywa okulona okuyambako okwoza toxins oba obukyafu obulinza okubeera mu prostate yo, ne weesanga ng'obeera clear oba ne weesanga ng'obeera togenda kufuna buzibu mu nsonga z'okubeera nga weegatta. Cause prostate y'omusajja yonna kasita ebeera nga ndwadde oba omusajja alina kasita abeera n'obuzibu ku prostate, kizibu nnyo nga gyenkomezza okubeera ng'eri mu kisenga asobola okufunctioninga bulungi oba ng'asobola okupimpina bulungi oba ng'asobola okukola obulungi. Agenda kwesanga ng'afuna obuzibu oba nga akaluubirizibwa okubeera ng'asobola okuperforminga oba okupimpina omukyala n'okumutuusa ku ntikko nga gy'aba akomye. Okura oba amazzi ga okura gakuyambako ku kye tuyita testosterone production. Nti abasajja bwe njogera ku testosterone oba buli bwe njogera ku kigambo testosterone, obwongo bwo njagala bukutwale ku kintu ekisobola okuyambako okukuuma omuyimu oba okuwangaaza omuyimu. So in case ekintu kino tekiriiwo oba testosterone level ziri wansi, ogenda kwesanga tosobola kuwangaala nti osobola okuyima but tosobola kukiipinga muyimu ogwo. Zino testosterone zikuyambako ku bwagazi. Wali bwe nabagambidde omuntu atalina bwagazi tasobola kubeera ng'akola ki? Ng'azina omukyala oba ng'ayima n'amalayo, oyima naye akasolo kagwa mangu. So agenda kuyambako okubeera nga at least okendeeza risk ey'okubeera nti testosterone zikka nti level yaazo ebeera waggulu n'osobola okubeera ng'osamula, osobola okubeera ng'ozina omukazi bulungi nnyo era nga ddala omusajja ajjudde bwe yandibadde azina, which means bw'oba ng'olinamu obuzibu bwa legeya osobola omukozesa n'oweetereeza embeera. Waba aganye okukola tekitegeeza nti it's the end of the day oba it's the end of you oba it's the end of the world. Oli olinza omusanga nga ye bw'atyo bw'abadde, bw'atyo bw'ali, oba okitegeera oba onfuna nti bw'atyo bw'abadde obanga n'ekizibu ky'alina si kyekyo okula ky'asobola okujjanjaba. Awo oba tunyonya eddagala eddala tetukoowa togamba nti ndivuddeko ate oba siwona. Onoonya eddagala eddala n'ogezaako n'olaba oba oyita. Munsikirize mbasibe, Omukama abankuumire abanjagalire mubeere bulungi temujjanga okwo. Baagala nnyo bantu bange. Mweraba. Yeah.